kati yabolekeza kutumbula bintu ebikolebwa kuno nokulaba nga bifunirwa akatale ebweru w'eggwanga kyokka kya kusomozebwa kunene nnyo eri Bannamakolero olw'ebbeeyi kubasasulira amasannyalaze agakozesebwa mu makolero gaabwe. Bannamakolero okuyita mu kibiina ekibataba ki Uganda Manufacturers Association bagamba nti ebbeeyi y'amasannyalaze yafuuka omuzinzi mu kufulumya ebintu byabwe ku katale k'ensi yonna. Kyensuubira nti amakolero 9-5 ku 10 balina okuba bakozesa amasannyalaze mu makolero gaabwe. N'olw'ensonga eyo twagala amasannyalaze gabeere nga gali ku bbeeyi eyo esoboka okubeera nti esobola okukkirizisa Bannamakolero okubeera nti bateeka ebintu byabwe ku katale ng'era biri ku bbeeyi ensaamusaamu. Akola nga ssenkulu wa Uganda Manufacturers Association ow'ekiseera Mubaraka Kirunda agamba nti baze batula n'abakulu okuva mu gavumenti okulaba nga babasalira ku musolo kikendeze ku nsaasaanya naye tewannabaawo kikolebwa. Bwe tuba tetukikoze tujja kwesanga ng'amakolero gaffe wano gaggaddewo n'emirimu gye tulina saawe kaakano gibeere nti giweddewo abantu baffe nga tebakyalina mirimu. Kale tulina okukolera wamu ne gavumenti. Oluvannyuma akyukidde Bannamakolero okutambula n'omulembe nadda mu kiseera kino nga kumpi buli kimu kya tekinologiya kw'ossa okwewala ebyuma ebitwala amasannyalaze amangi. Enkozesa ennungi ey'amasannyalaze naye nga ekimu ku bintu ebyo bye balina okutunulamu ye tekinologiya gwe bakozesa saawa eno. Tekinologiya omu mukadde nnyo oluusi aleetera amasannyalaze okubeera nti galina okugenda nnyo nga baba bali mu kubeera nebye bakola amasannyalaze ebyuma ebyo ebikadde binywa nnyo amasannyalaze mangi. Okwogera bino abadde asisinkanye abakungu okuva mu kitongole eky'obwannakyewa ekikwasizaako ebitongole bya gavumenti okubunyisa amasannyalaze mu ggwanga GIZ. Jack Nandaula omukungu mu kitongole kino agamba nti bakwongera amaanyi mu kutumbula amasannyalaze g'enjuba kubagosiga busere. That at least every citizen knows something about renewable energy, specifically if it is solar energy that they know what solar energy is, how they can use it safely and efficiently. On the other side, we also look at the business side, looking at how can businesses incorporate alternative sources of energy into their operations. So here we do a lot of energy audits as well as energy studies and assessments. Wola bila bino Bannamakolero basasula senti 11 ku buli kilowati y'amasannyalaze wabula nga basaba gavumenti okubasaako badde ku kilowati 5 ku buli senti. Titus Jemba, BBS Telefina, Gambuuze. Ikayonyo Titus.